mwabale kwe kumira kumukutu kwa yoga na nefisa ama nyanze segaba mureshidi. Itakunambe lia wansi, ugena kubira moja njabi wa endwa dezo wa manga. Katika akati, Taata Joseph Dichimbaze, miaka abiri musambu. Onyageze maso n'okubeera ngatta omwana we yamutuze era n'amutta. Akati kakati bino byabadde Taaba Nyakinama mu Kisoro District. Omwami ono Joseph yayingidde owabadde omwana n'atandika okumutuga n'amutuga. Mukyala we oba mama w'omwana Irakunda Specioza miaka 25 ku saawa ezi 3 yagenze okuwulira ng'omwana wa akaaba. Era mu kudduka agenda omwana gyali yasanze Joseph amutuga. Wano yagezezzaako okubanga ataasa omwana we, Joseph yamukubye ekikondi. Mukumukuba ekikonde, mukazi wattu yasigadde mu kulaajana na kuleekaana ng'asaba buyambi. Omwana nno yagenze maso n'okuba ng'atugibwa kitaawe, ye Austin Irumba, mwaka gumu n'emyezi 8. Wano abatuuze basobodde okuba nga bajja okutaakiriza embeera eyabaddewo. Naye mu kutuuka basanze munnange nga bebi zembuyaga ezikaza engoye. Wano poliisi yatuuse mangu ddala era bwe bali nabagenda maso n'okubeera nga bakwata omwami Joseph era ne bamutwala mu kaduukulu. Mu kumutwala mu kaduukulu bagenda kubeera nga bamugulako emisango omuli ogw'obutemu. Kati oyinza okwebuuza ddala Taata okulinda omwana okuweza omwaka gumu n'emyezi 8 watuukidde okutta omwana oyo kitegeeza ki? Munnange ffe singa abasajja tubeerako eyo mu mboozi olina okugamba naye omwana oyo nga ndaba takufaanana. Wanagamba naye waliwo omusajja apepeya ne mukyalawo, olowooza omwana oyo tiwetaaga mutwalako ku DNA? Abantu abagenda basigamu mu basajja obutimu omubi. Ate ensangi zino eno n'abasajja beeraguza nnyo. Musajja asobola okugenda wa mutuula ku ngo n'amugamba nkeberera omwana oyo kakasize ddala oba wange. Mu kifo ky'okugenda mu ddwaliro bakole DNA yagenda wa mutuula ku ngo. Olw'okuba ne bano eno baagala okulaga nti bakola nnyo era baakabi, asomugamba muzzukulu omwana oyo ndaba siwuwo. Aina omusajja mweru mudugavu ddagavu ate era muwanvu ate si muwanvu nnyo ng'ate mumpi si mumpi nnyo. Kale gwe n'ova eri ngoze n'obukakafu bw'olowooza nti butuufu nti omwana siwu n'okola ekikolwa ekibi. Kale mu mbeera bw'etyo simanyi waliwo n'abakazi abamu sometimes si bonna wagena maso n'okubeera nga bapepeya n'abasajja abalala. Kati omusajja oyo ebiseera ebisinga abayagala kukyankalanya maka ganeeno asobole okweddiza omukazi, asobole okufuna ennamba y'omusajja n'amukubira n'amugaba gwe ssebo tokwatibwamu nsonyi okubanga okuza omwana ataliwo, oyo mwana wange musajja gwempa omwana wange. Naye nga ebirabira binne oluusi abakalebule ng'ali mu kugamba bintu binaakuggyako waya oluusi nga si bituufu. Kali nno ensonga eno erimu ebintu bingi naye ate era tewaliwo kintu kiyinza kwenkanankana na kutta muntu. Oba omwana wuwo oba si wuwo tekikukakatako kumutuga, tekikukakatako kumutta. Oba omwana aba wa gavumenti, mukitegedde bulungi? So munnange Taata anyikiddwa nga Joseph Dichimbaze myaka 27 ati simanyi bw'anaasimba mu kkooti kuwoledde obujulizi weebuli awo nze naawe kale byebyo.
nze sigawa mulishitu.